Entise butikidde abatuuze ku kyalo Kidukulu ekisangwa mu ggombolola Makulubita mu disitulikiti y'e Luweero. Abaana babiri bombi nga ba mu nju emu bwe bagudde mu Kidiba ne bafiirawo badde bagenze okuwuga. Abafudde kuliko Maaka Muwanguzi abadde atemera mu gy'obukulu 11 ng'ono abadde asoma kibiina kya 5 ne Lukyamuzi Felix w'emyaka 16 gyokka ng'ono abadde asoma bwa makanika e Luweero. Wetuukidde mu kifo kino nga abatuuze basobodde okwekolamu omulimu okunnyula emirambo gino okuva mu Kidiba nga tugisanze mu maka g'abazadde baabwe okuli omusumba w'ekkanisa y'Ekitangaala Worship Center Kakande Francis Mwesigwa ne Alice Nannyanzi. Omusumba Kakande ategeezezza nti mutabani we Muwanguzi abadde yeetegekera kugenda kulambula era nga bamulese awaka nga tebamanyi nti bamusiibula nga munne Lukyamuzi alabika nga yamusenzesenze bagende bawoggokkakana nga bonna bafiiriddeyo. Kubanga era tetwagenze naye ku kyaki wabaddewo enteekateeka nga yeeteekateeka olwaleero essomero lyabwe lyabwe lirina ttuwa balina gye balaga kati tutasobola genda ne ku kyaki nga yeeteekateeka olw'olugendo okulambula ne banne kati twabyewunyiza okugenda okudda nga taliiwo omwana okutuuka ku bbowa nga taliiwo. Maama Nannyanzi wakati mu maziga agamba nti abaana bano amanyi kyabayinudde kugenda kuwuga kubanga bonna babadde tebabimanyi ebyokuwuga. Kati nabadde ndi awo omuvubuka ali wane Miranga Simatanga atugamba nti maama nti waliyo abaana batugambye nti ali wansi waliyo Ekidiba naye basanzeeyo engoye naye abaana tebakola ki tebaliiwo oba olubalabye ne badduka. Kati tugenze okusomoka era twagenze okutuuka ku Kidiba ng'engoye baazitaddewo wansi engatto babadde n'ekiso ng'abaana tebaliiwo. Kati Katonda yatuleetedde omuvubuka Nadia abadde amanyi okuwuga n'akka mu mazzi n'anoonya okutuusa abaana bwe yakoze eki lwe yabasanze mu mazzi n'abasikayo banna babadde bweru ne babayambako. Babatuuze basabye poliisi eteeka amaanyi ku bantu abasima ebidiba ne babirekawo nga tewali bukuumi ebitadde obulamu bw'abaana bangi mu matigga. Nyongera okusaba abantu abasima ebidiba ne batabiteekako wadde bukuumi. Ekidiba ekyassa abaana baffe omu wa myaka 17 omulala wa myaka 13 tekyabaddeko wadde katimba tekyabaddeko wadde ssenyenge oli yasima n'ateeka eyo mu kibira kati abaana baali bagenze okyalo bwe baawulidde nga ebbugumu libakutte ne baagala bagende bawuga. Ye ssentebe w'ekitundu kino Gabujeyo Kaganda asaba abazadde okubeera okumpi n'abaana baabwe ate babatuuze bababuulirire akabi akali mu kuwuga kubanga abaana bangi beefula amanyi okuwuga kyokka ne balemererwa okkakkana nga bafiiriddeyo. Kubanga emyaka gyonna egyo gyabadde mitono ddala gyalabadde giri nga kyafugibwa abazadde naye abazadde basuddeyo gonna kugamba okulabirira abaana baabwe batambula butambuzi bataaya butaayaaya naye nga LC tugenda kuteekamu amaanyi ag'ekika ekya waggulu naddala ekitongole eky'amaka n'abaana kisobole okuba nga abaana n'abazadde tubakuŋŋaanyiza ddala nga tubakola emisomo ate n'enkuŋŋaana. Matiya Sekanjako yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV Agaleero.